Doctor. Sabunya yegwe. Yes, doctor. Ngosanyu. Manyi nyenze nenzijjawo nga ndira mu katini awo. Ozodduka. Nga wali wankyawo. Kyawo wali wabulirawo. Mbadde doctor. Manyi engeri nafuna omulimu omulala eyo kati mbaddeyo nga nkolaakola naye nga nkomawo kiro. Linda wafuna omulimu omulala. Mulimu kyo. Anti luli nali nkola omulimu gwa faamu ate nga tebansasula bulungi. Kati ogwo nenguvaako nenfuna omulala gwe mbadde nkolaakolako eyo. Naye okibanga era wafuna omulimu omulala. Esitiri oba osobola okujja n'okima eddagala lya muganda kati weekisi 2. Kati muganda babadde amira ki? Nkimanyi dokita naye yali ali bulungi talina buzibu just lwakuba nti mbadde sisobola kujja eno ku mulimu nvaayo obudde bwa kiro ate nga mukubo ntyamu okujja eno. Sebunya ziwali wankyawa weekisi 2 nali mwebuuza Sebunya yaddawa. Ye mulimu guli waguleka guno bakusasula bulungi. Ye dokita bansasula mulimu kyoko. Mulimu gye guli mulimu mulungi dokita. Okay. Naye badde ndi zimbadde nga nakuvaako nga ngamba Sebunya oba yabaaki. Nedda dokita just sina buzibu lwakuba nti muto wange eddagala lyamuweddeko. Eddagala lyo weeriri lwakuba gwabadde tajja likima. Dokita andikuwe. Eddagala lino nayongeddemuko lino lijja kumwongeramuko amaanyi then liri eddala lyabadde amira bulino. Kale dokita. Kale dokita bye. Naye Sebunya kiki? Lino ndirese Masembe. Zukukomire. Masembe. Ndese eddagala lino. Masembe. Nduddeyo. Masembe. Masembe. Bana yani ali wanasobola okunyambako. Nenda bengi ngenda okutwalamu. Masembe zukuka. Jangu kale kutwala mu ddwaliro ngenda kukusa kufunire boda. Masembe. Jangu. Masembe ngenze simanyi. Jangu tugende wakitwala mu ddwaliro. Masembe nawe. Jira tugende mu ddwaliro. Anaye Masembe. Mbisule nawe. Jangu tugende. Sebunya. Otudde wano.
Dr. Mutobanga ali atya kati? Tali bubi okusinziira ku mbeera gye yabaddemu olw'ejjo bamuleetedde agenda aterera era leka ekipe eggwemu then tulabe kye tuzaako naye nina ekintu kye njagala okubuuza ku muganda wo. Ate kiki dokita? Olaba ejjo ewamuleese namukozeko blood check-ups naye nina kye nazudde kiraga nti ebiseera ebisinga obungi abadde abeera mu mpewo ng'ate n'okulya talya bulungi naye ng'ate ezijjukira ekyo kintu nali nakikugambako. Nga sina kyemmanyi dokita. Sebunya tongamba oyo tolina ky'omanyi kuba oli muganda wo weetaaga okumanya buli kimufaako n'ekirala gwe abeera naye. Mazima simanyi naki kyakugamba. Sebunya sikutegeera simanyi oba olina ekintu ky'onkweka ky'otayagala kuŋŋamba. Kiki ekyo lwaki tokiŋŋamba? Nedda dokita. Okay. Naye beera mugumu tewali tabba agenda terera nja kuba bulungi. Mutobanga owulira otya kati? Baba, natusenje wano. Leka eno ecupa enaatera okuggwamu sobya tugenda muteekako endala naye nga tetunamuteekako yeetaaga okufuna ku kyokulya oba okuva ejjo tannalyako kintu. So kiira wali wansi omufunire ekyokulya ekiri soft tulabe. Dokita, natusenje wano. Ekyabaani abandeese. Muganda wo eyakuleese n'omuvubuka omulala simutegeera bulungi oba wa boda simanyi naye bakuleetedde gwe wabadde totegeera naye ekyo nga nkivuddeko nina ekintu kye njagala omanya. Kiki dokita? Kati tubadde tugenda nga mu mwezi mulamba okuva muganda wo yakoma okujja okukimira eddagala. Simanyi oba obadde omira ki simanyi oba obulamu bwo obadde bwonoonese. Dokita. Amazima gennyini. Dokita kyogamba waba teyagamba. Ate kuŋŋamba ki? Nze Sebunye ennaku zino talina kyangamba niwengezaako okwogera naye alinga tayagala kunziramu. Dokita, baba waffe yatugoba mu nnyumba era ebbanga eryo lyonna ffe bulaba tubadde tubeera ku street. Ekiki oba wamu omukulu nga temwaŋŋamba ku nti nomwinayo muganda wamu omukulu. Tunayo baba waffe omukulu yatugoba mu nnyumba awo twaliwo tubeera era ebbanga lyonna tubadde tubeera ku street tetulina kyetulya tembeera bwetyo bwe badde. Dokita, Mutobanga agambye nti nampita. Yambadde enguli. Sebunya, Andi dokita. ompita otya? Dokita, amazima nti twatandika oli mukwano gwaffe. Kati bwe kyatuuka nti kyoli gye tuli wasukka ne ku ky'okubeera mukwano gwaffe n'obeera nga wa Luganda baffe era naddala ku bintu by'oza otuyamba muganda wange. Webali kimanya naye siri musanyufu naawe. Ate lwaki dokita? Sigenda kwogera ebigambo bingi naye ngenda kubuuza ebintu nga bibiri. Ekisooka, lwaki tewaŋŋamba nti enju gye mwali mubeeramu yali ya mukulu?
notakoma kwekyo era n'okweka notambuulira nti mulinayo muganda wammwe omulala. Ekyo nga nkivuddeko bano babagoba lwaki tewangamba nti babagoba mu nju ne mujja ne nsobola okubawa nina buluumu emabega eyo obulyembuti nali sobola kugaana bawa kalumu okubeeramu naye n'osirika ne mugenda ku street n'otuka otwala muganda ku street mazima ddala. Dokita, amazima nsaba onsonyiwe. Dokita, tusonyiwe. Kuba mutuufu nange byansobera nga simanyi na kikyenzizaako. Mukulu waffe yatugoba ewaka. Nange nenkiroozaako okujja okugamba naye nendaba nga tekijja. Kubanga bingi by'otuyambye ku muto wange. Ate era nzije nkugambye kyekimu otuyambye okusula n'ebirala. Dokita, nakirowoozaako ne ngamba oba naawe oyinza okutugobanga mukulu waffe be yakola. Nensaba kunsonyiwa dokita, tusonyiwe fembi ne muto wange. Sabunye olaba muganda we yambulidde buli kimu ekyaliwo, naye oli musajja mu bulamu tubeera n'ebizibu era tufuna challenges. Ebiseera ebisinga zino challenges zijja tubikula bwongo na kumanya kiki kye tuzaako. Njagirirako yewe mukwano gwange alina ebbajjiro njogereko naye tumanya ayinza okufunira akalimu ojjira okolangako mpolampola bwe tuyiye ekirala ekyokola. Kale dokita, bambi tweyanza nnyo tweyanzeege, bwe kutufaako. Simanyi na mirundi emeka gye nza kyogera, simanyi nabwe engeri ki gye nza sigala nga nkwebaza. Naye ng'otubeereddewo nnyo kyensobola okugaba kiri nti dokita webale nnyo webalire ddala bambi. Kiri oke tewali tabo, naye nina amawulire amabi ku muganda wo. Muganda wo yeetaaga okujjanjaba ng'obudde bukyali, kuba tali bulungi n'ebbanga ly'asigaza ebbanga ttono ku nsi kuno. Dokita, kati bw'anaaba asigaza ebbanga ttono, asigaza bbanga ki okusigala ng'akyali ku nsi? Laba Sebunya, sisobola kugera nti oba asigaza bbanga bwetiti, naye ky'oba omanya yeetaaga okuoperatingibwa ng'obudde bukyali. Tomanya Katonda ayinza otuyamba ne tusevinga obulamu bwe. Kyo kyokka kye nsobola okugamba. Kale dokita. Okay, naye osobola okuddayo n'ogira nga onyumyamuko naye mpolampola. Teweewaliikirira ajja kubeera bulungi, ate naye tobimugamba ajja kwewaliikirira ate tufune obuzibu obulala. Kale